Simbaniriza programu ya fefumbiro nange Chef Joshua Sebulime wano ku Delta TV buli lwa Sunday esawa musanvu ezemisana. Olunaku olwaleero tubaletedde nga enda bakolera ekyennyanja ekyempuuta konti nsavingireko n'emmere eya muwogo. Ekyokulya kino kinatandika nga tusokotabula ebyennyanja byaffe tubiteeke ate mu birungo ebitonotono bibeerewo nga ebirungo bibiyingira ate tumale tujje n'emmere yaffe eya muwogo. Nsaba obeereko otule okalire wetegereze. Ndaleta nno muna ebirungo byaffe olwaleero ngenda kwesa bitonotono. Ndaleetamu ekirungo ekya kolianda kijja kuba kya buwunga, ndateekamu katono, ntekemu ka black pepper katono nnyo, ntekemu omunnyo ne kareyiko katono tube nga kola bulungi. Ekirungo ekya kolianda kigenda tuyamba okwongeramuko ka test n'akawawa kalungi ka black pepper katwongereremu test. Kegate n'omunnyo kateekemu test ennungi, reiko ate yatuyambeko mu kukimyusaamuko. Tujateekamu ne kabuto katono katuyambeko okukigonza ebirungo biri okuba nga bikiyingira munda. Empuuta eno bw'oba osobodde okufuna empuuta nga nkulu eba nnungi nti eba n'akawoowo akaayo. Ojja sala ebifi okusinziira ku bantu bwe bagenda okusavinga oba bagenda okugabula. Maliriza okugisala ebifi byange nga bwe mbyagala, ngenda kugisa ewantu ewagazi mbe nga ndisa ku lusaniya ate ndeete ebirungo byange byenjagala okukozesaamu nga bwe tubyogeddeko. Nateekawo katono, ono ye kolianda, tukozeseza kolianda powder, njaleetamu ka black pepper, kampeemu akabaalaala kali akakamulali nako njateekamu katono, oyo reiko mu kabuto katuyambeko okugonza n'okuyingiza ebirungo nako tujateekamu katono. Teweerabira omunnyo kuba ateyemu ku nsonga ezisinga obukulu mu mmere. Kitabule bulungi. Nja kuleeta ntonyezeemuko ku mazzi matono gasobole okuba nti gasaanuusa ebirungo ebiri bye tutaddemu ebya powder oba ebyobuwunga bibe nga tebikwata wamu.
ekibinja kyaffe nga tumaliriza okukitabula okukisaamu ebirungo byonna nga bwe mulabye ate tugenda kyo kukiteeka ebbali ebirungo bibe nga bikiyingira munda mu miwula wonna tugenda otuuka kifumba ng'ate kirabika bulungi nga ebirungo bikiyingidde bulungi nga kiwooma awo wennyini n'omunnange enda kusaba obeereko tovaako tukyagenda mu maaso ate nkulage butya bwe tugenda otegeka emmere yaffe eywa muwogo wali oliddeko ku muwogo omufumbire mu kasuwa nkusaba obeereko n'ate weetegereze atuyamba ki mubiri gwe muwogo omutegeeramu ki okedde ku makya omusimbye ameze ogyeyo batute mu katale basimbye batunze gwe muwogo omufunyeemu ki era omutegeeramu ki bika bya mmere bimeka byomanyi bye tuyinza okujja mu muwogo gwe munnange oba omulabi waffe owa Delta TV wa program efumbiro era muwogo omutegeera mu ngeri mmeka ez'okumufumbamu awe yenna olina kyeweebuuza kuba ku namba z'essimu eziyita wansi awo nawe kinyini asanze nga puroguraamu yaffe etambula ate nkusaba busabi nti kalira tulabe butya bwe tugenda okufumba muwogo waffe ng'ali mu kasaka akasaka okamanyi wali olidde ku mmere enfumbire mu kasaka akasaka kategeeza ki mmere ki gy'osinga ofumbira mu kasaka era bw'okyala ewantu n'osanga bafumbira mu kasaka ki ekikugira mu birowoozo byo ki ekikugira mu birowoozo byo ng'osanze emmere gye bafumbira mu kasaka njawulo ki gy'omanyi wakati w'ensuwa n'akasaka kyebuuze njawulo ki gy'omanyi wakati w'akasuwa n'akasaka nga tumaliriza okwata muwogo wange ate tugenda ba tumwoza ate tumuteeke mu nsuwa yaffe oba mu nsaka yaffe mwetugenda okuba nga tumufumbira ensaka eno yalibadde kankwe nti entamu yange eno eyakasaka mwegenda okufumbira bw'oba ogikozesa olina kuba mwegendereza nnyo bwe kugwako wansi ogenda bba tosigazza togyozesaamu sabbuuni tajja vaamu ejasigala ewunya sabbuuni so bw'oba osazeewo ofumbira mu kasuwa oba mu kasaka beera mwegendereza nnyo ate
oleme kafuna mbuzibu oba nti katise. Ensuwa eno ntamu ya bbeeyi oba tugiyite ntamu eŋŋanda, naye ate ne bannaffe abali ewala eri nga si Baganda, tebali mu Buganda, nabo bazifumbiramu. Linnya ki lye tuba tugiwa? Yoza muwogo atukule, oba emmere yo gyoza etukule, ate obe nga ogipanga mu kasuwa kaffe oba mu kasaka mwe tugenda ofumbira, ogiteekemu nga etukudde bulungi. Togeddeko nti topapanga okakoleramu, kawa obudde okwewala akisidenti eziyinza okukatuukako nga ez'okwatika. Tokanyigiriza nnyo ng'okateekamu ebintu, kateekemu ebintu nga oli mwegendereza. Ekyenjawulo kiri kasaka kano, ate munaye kuba okafumbiramu emmere yo ejja mangu. Ki ekigendo gijjisa amangu? Nti ko kasaka buguma kagenda sigaza ebbugumu liri nga lya amaanyi, nti osaana okukaggya ku muliro n'okalekawo eddakiika nga 5 oba 10 nga kakyatokota, emmere yaffe tebegenda kujja amangu. Wabula ate teweerabira eŋŋombo gye tulina mu kiyungu kyaffe nti obuyonjo kikulu nnyo, olina okuba nga olongoosa w'okolera buli kadde. Buli ky'okolerawo longoosa, ky'okolerawo longoosa. Na omulabi wa for program efumbiro nange Chief Joshua Sebulime nkusaba busabi nti ngenda kutwalako mukuwummulamu, wabula ate tovaawo nti tukomawo tulabe ate ki kyetuzzaako n'emmere yaffe eno otulabe gyenaggwera. Nkusaba busabi nti katugendeko mukuwummulamu katono nnyo, tovaawo.